الحمد لله رب العالمين، أحمده تعالى وأشكره وأثني عليه، صل وسلم على رسولنا وحبيبنا المصطفى محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أبي تيبا بقال بانجي نبني نزي نبكد بانجي نبزى الله سبحانه وتعالى أيو atusobozesezza okutuuka mu sizoni y'olunaku lw'enkomerero. Musaba atuyambe, atukwatireko, tubeere mu abo abagenda okubeera nga nastaghilluhu, nga tujeenyagira, nga tujifunamu. Abeebitiibwa, oluvannyuma lw'ekyo olw'okufunza obudde ennyo, olw'okubanga twabalaganyisa nti tugenda kufunza nnyo, neebaza muganda wange Sheikh Mazinga eyasazeewo oba gwe twakkiriziganyizza naye okubanga tubeera ffenna mu pulogulaamu eno eya Mimiya, omumanyi omu ku banene ba umma eno era abaafaayo ennyo okusomesa aqiida entuufu. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi yatontoma ng'agendereramu okulaga omuntu butya bw'awona okuyingira omuliro, era biki ebiyinza okufuuka ensonga eremesa omuntu okubeera nga ayingira ejjana. Ab'ebitiibwa, twakirabye nti omuwandiisi yakoowoola buli yenna ali mu tulo otulaze ewala. Bwe bagamba nti ghamratu alfarhi mathalan, kiba kitegeeza essanyu eriraze ewala. Naye bw'ayogera kino kyayogedde ghamratu ljahli, aba ategeeza obutamanya obulaze ewala obususse. Yakoowoola buli yenna abbinkidde mu butamanya, mu tuloto obutamanya okulaze ewala n'okwagala kw'omwoyo, nga amukoowoola ng'amutegeeza nti oluvannyuma lw'ekiseera kitono bw'anaabeera tazuukuse ajja kuba nga yejjusa. Mukadde wange Sheikha wange bw'abadde annyonnyola kasiida eno esooka, kitundu ekisooka kye tukyaliko, annyonnyodde obutamanya n'obubi bw'obutamanya n'emiteeko gy'obutamanya, n'annyonnyola n'okumanya bwe kufaanana. Nze kye njagala okubeera nga ntuukako olwaleero ab'ebitiibwa, ky'ekyokubanga tulowooza ebiseera ebisinga obungi nti obutamanya bukoma ku kyakuba nti omuntu tasomye. Sheikh annyonnyodde ekitundu ekyo kituufu, nti obutasoma, obutafaayo okugenda kuyiga ddiini bubeera butamanya. Era ekyo nakyo kimu ku ebyo ebyewazibwa omuntu, kubanga omuntu tasobola kusinza Allah subhanahu wa ta'ala nga bw'ayagala kusinzibwa nga gw'asinza tamumanya. Naye obutamanya obwo, waliwo obutamanya obw'okubanga omuntu tamanya ky'ateekeddwa kubeera ng'akola, obw'okubanga omuntu tateeka kintu mu kifo kyakyo, obw'okubanga omuntu tatunuulira nkomerero ya bintu wabula ebintu abitunuulira okutunuulira okw'okungulu. Tulaba nti abamanyi bagamba nti al-aqilu huwa alladhi yudriku awaqib al-umuri, omugezi y'oyo ategeera enkomerero y'ebintu n'abitunuulira okutunuulira okulaze ewala, so si okubitunuulira
okutunuulira okw'okumpi. Ojja kusigana nga Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi bw'aba nnyonnyola okumanya amagezi kye bayita amagezi, akiteekulamu emiteeko ebiri. Agamba nti al-aqlu aqlan, amagezi ga mirundi ebiri. Amagezi agasooka aqlu idrakin, magezi agayamba omuntu okutegeera nti kino kituufu, nti agayamba omuntu okwawula wakati w'ekibi n'ekirungi, omuntu okumanya nti guno muliro, gano mazzi. Aga amagezi ge gali mukallafa, egaliko takilifu, gasinziirwako okuba nti omuntu akakatibwako amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala, nga bwe nabannyonnyodde ku bukwakkulizo bw'okusaba n'okusaala n'ebirala. Nobaba kibayita aqlu tasarrufi oba aqlu irshadin, amagezi agaruŋŋamya omuntu butya bw'ateekeddwa okweyisa. Amagezi agaruŋŋamya omuntu butya bw'ateekeddwa okweyisa. Agaruŋŋamya omuntu okumulaga nti kino si kituufu. Aga amagezi gego Allah subhanahu wa ta'ala ge yawa abakkiriza. Ojja kusinga n'abantu bangi naddala olwaleero abakulaakulanye mu tekinologi ow'enjawulo nga balina amagezi agayitiganaaga ag'ebyensi era nga bakola ebintu bingi ebyewuunyisa era ng'abantu babatya naye nga tebalina amagezi ge bayita irshad oba tasarrufi agabategeeza nti waliwo omutonzi eyabatonda era yina by'ayagala babeere nga bakola. Fula ojja kusigana nga Allah subhanahu wa ta'ala agamba, njagala tusome aya 3 ku nsonga eno oluvannyuma tugende ku mulamwa gwa Hawa. Ojja kusigana nga Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti walakinna akthara an-nas la ya'lamun, ti abantu abasinga obungi tebamanyi. Tategeeza nti basiru balalu, ate bamanyi okumanya okutuufu, bamanyi okumanya okwabino ebyensi. Kyaga nti ya'lamuuna dhaahiran min alhayaati dduniya, bamanyi bino ebyokungulu ebyensi. Wa hum ani alakhirati hum ghaafiluun, naye ng'ebikwata ku nkomerero yaabwe be basinga okubeera abagayaavu. Sheikh Saadi yagamba nga yenyali ku aya eyo, ojja kusinga n'abantu abali mu muteeko ogwo nga be bantu abasinga okubeera abeewuunyisa mu ebyo Allah bye yabawa bye batuuseeko mu nsi muno mu tekinologia gwe batuuseeko. Naye nga mwattu abladu nnaasi, ng'ate be bantu abasinga okubeera abasiru mu bikwatagana n'okutegeera Allah subhanahu wa ta'ala. Era ng'abantu abategeera Allah subhanahu wa ta'ala babatunuulira mu ntunuulira ebalaba nti bamanyi kye baagala. Nolwekyo barakallahu fikum, njagala tukitegeere olwaleero nti okumanya okugendererwa kwe kumanya okw'okutegeera Allah subhanahu wa ta'ala, okumanya okuyamba omuntu okutegeera ekisinga kw'ekyo ekisengebwa, kwekumanya okwogerwa kuwala. Kibula ajja kusingana mu Qur'an ekiti mu aya endala ginyagala okubasomera, nga Allah subhanahu wa ta'ala bw'aba ayogera ku bantu abatali bakkiriza bwe banaabeera nga bali mu muliro, bagenda agamba nti law kunna wa qaalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir, singa twali tulina amagezi agaawula wakati w'ekibi n'ekirungi era nga tuwulira okuwulira okugasa, ma kunna fi ashabi sa'ir, tetwandibadde muliro guno ogwokya bwe guti. Tekitegeeza nti baali balalu, wabula amagezi ge baalina gaali magezi agategeera ebyensi so si amagezi agategeera eby'omutonzi. Olaba Allah ayogera mu aya yaga nti wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, togondera buli yenna
gwe twalagajjaza omwoyo gwe oluvannyuma olw'obutafaayo bwe ne tumulagajjaza n'atasobola kubeera nga ajjukira nti agenda kusisinkana Allah subhanahu wataala. Tomugoberera wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawaahu, n'agoberera okwagala ku mwoyo gwe. Wakana amuruhu furta, nga bwate bwafaanana. Mwaira Allah n'agamba nti wala takunu kallazina nasu llah, tebeeranga ng'abo abeerabira Allah subhanahu wataala nti bakumusinkana. Fa ansaahum anfusahum, n'abeerabiza emyoyo gyabwe. Ulaika humu lfasiqun, abo nno obwonoonefu bwonna bukuŋŋaanidde ku bo. Allah yakusa humu lfasiqun, oyagala kutegeera bwonoonefu? Abo bwonoonefu bwonna bukuŋŋaanidde ku bo, kuba tebalinayo ssuubi tiwaliwo agenda okubavunaana, bakola nga bwe baagala mu nsi. Obwo nno bwe butamanya obulimu tubako obusinga okubeera obw'omutawaana w'omuntu okulowooza nti ku nsi kuno kwali naye ng'aliko bubeezi nga tiwaliwo kyamuleeta ku nsi, obula aliko okubeera nga akolanga bw'ayagala. Nga Allah subhanahu wataala bw'ayogera ku batali bakkiriza mu suratul Muhammad agamba nti yaakuluuna yatamattauuna, beeyagala abatali bakkiriza. Weyaakuluuna kama taakulu lanaamu, balyanga ebisolo bwe birya. Wannaaru mathwan lahum, naye nno mwana wattu omuliro bwe buddo bwabwe. Walijja kusingana sheikhum mumita Abdurrahman bamuyita Muhammad Jamil Hussein agati ma hiya ghayatu lmumini wama hiya ghayatu lkafiri. Ghayatu lmumin fi hadhihi ddaar irdaau rabbihi wa khaliqihi, ekigendulwa ky'omukkiriza ku nsi eno ekisinga okubeera ekikulu kusiimisa Allah we subhanahu wataala. Wa ghayatu lkafir irdaau nafsihi wa malazaatihi, n'ekigendulwa ky'abatali bakkiriza kwe kubanga beesanyusa basanyusa emyoyo gyabwe n'obwagazi bwabwe. Kibalaga nti bali bawangaalanga bisolo. Ulaika kalanaamu bal hum adallu, awamu ekyo nga bawaanibwa okuba nti batuuse wala mu tekinoloje ow'amaanyi ow'okuyiiya ebintu eby'enjawulo. Oba oyagala okwongera okutegeera omulamwa guno n'okukakasa nti obutamanyi obusinga okubeera obw'omutawaana, njagala owulirize aya eno. Musa alayhi salatu wassalaam bwe yali naba bani Isiraeri ne bamugamba nti ij'al lana ilaha ilahan kama lahum aliha, tekerewo katonda gwe tusinza nga bayise kubasinza amasanamu nga nabo bwe balina bakatonda, tutekerewo. Agati innakum, yabaga ti innakum qauman tajhalun, mazima ddala mmwe muli bantu abatamanyi. Muyinza mutya okubeera nga mulowooza nti waliwo omulala gwe muteekeddwa okubeera nga mwebaza ataleeya batonda? Sheikh Saadi Beri ayogerako ye yagamba nti wa ayu jahlin min jahli man jahila rabbahu, butamanya ki obusinga obutamanya bw'omuntu atamanyi Allah we subhanahu wataala, alemirwa okutegeera Allah subhanahu wataala. Wa khaliqahu, era omutonzi we. Wa arada an yusawiya bihi ghayrahu, nayagala amugatte n'ebintu ebirala. Bwonna bwe butamanya obusinga okubeera obw'omutawaana abatuwuliriza abalungi. Bw'oba osomye surati Yusuf njagala owulirize aya eno. Yusufu alayhi salatu wassalaam abakyala bwe baafuuka ekizibu gy'ali nga bakulembera mukyala wa Aziz, yagamba bw'ati kuno kubaita okumanya n'okutegeera, okutunuulira ebintu mw'otunuulira entuufu ne kubiteeka mu kifo kyabyo. Yagamba bw'ati, agamba nti rabbi, qala rabbi assijinu ahabu ilayi mima yaduunani ilayi, ekkomera lye nsinga okwagala okusinga ekyo kye bankoolerako gye kiri nti nkikole eky'obwononefu. Illa tasrifa anni kaidahun, bw'onaaba tomponyezza nkwe z'abakyala abo asbu ilayhin, nja kugenda gye bali. Wa akum min aljahilin, mbeere mu bantu abatamanyi. Ekikolwa ekyokuba nti agenda gye bali yakitwala nti
bubeera butamanya, bubeera butamanya. Lwaki? Okulembeza ekitono, ekyessanyu ettono kw'ekyo ky'amanyi, ekisinga okubeera ekinene omukkiriza ky'anaafuna ngaasisinkanya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna hadha jahlun, bubeera butamanya. Li'annahu athara lazzata qalila, kubanga akulembeza obuwoomerevu obutono, ekintu ekitono. Ala lazzatin mutatabiati, ku buwoomerevu obungi, ku kinene kyagenda okufuna yomukiyama singa yeerekereza kino ekyokubeera n'omukyala ayagala abeere nayo. Akati amagezi amalamu gategeeza nnyinigo nti kino kitono nnyo, ekiri ky'ogenda okufuna kye kinene. Awo ge bayita amagezi abalamu, ge bayita aqlu irshadin, amagezi agalungamya nnyinigo eri ekituufu. Abantu abasinga obungi ge batalina, so nga basinga mu bibiina bafuna ne makisi ezisinga ez'abalala, bakola ebyewuunyisa naye tebalina magezi gabalungamya eri ekyo ekiteekeddwa okubeera nga kikolebwa, nga kiteekebwa mu kifo kyakyo ekyokutegeera nannyini nsi eno n'okukulembeza by'ayagala ku bye twagala. Wabarakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.